Mugamba mutya mwe mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe, kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala, likinga video. Kati waliwo mwana muwala, waliwo omukyala wano eyambuuzizza ekibuuzo nti ffe abakyala abeeryamu, ddagala ki lyetusobola okunaabako wansi okweggyako ebisiraani by'abasajja ababeera batuyingira buli kaseera, olw'ensonga nti abakyala abo bafuna nnyo okusoomoozebwa okw'amaanyi. Abakyala abo abeeryamu, ndowooza mukitegeera, abakyala abeeryamu bafuna nnyo okusoomoozebwa olw'ensonga beebakibwako abasajja ab'enjawulo, beebakibwako abasajja ab'enjawulo. Ekikulu kya byonna ziba ssente, aba anoonya ssente. Ekikulu kya byonna abeera anoonya ssente, naye abasajja ab'enjawulo abo b'obeera ofuna ggwe omukyala eyeeryamu, musobola okuggyamu nga mulimu abalina ebisiraani, ebintuntu ebyo ebitali birungi. Abeeryamu si mmwe mwekka, si mmwe mulina oddikozesa. Naawe omukyala nga tugeze olina abasajja bo babiri basatu, naawe oteekeddwa oddinaabako wansi, tekirina buzibu. Gwe omwana omuwala oteekeddwa naawe oddinaabako, naddala ng'olina abasajja, nga tolina musajja omu, naawe oteekeddwa okubeera ng'olinaabako wansi. Kwegamba obeere nga wejjako ebisiraani, nga wejjako ekikwa omusajja kyayinza okuba nga akutaddeko. Kakati gwe yabuziza eddagala lino ly'ogenda okunaaba, eddagala lye lino. Nkusaba osooka ofune ke bayita akambula kokka. Funa akambula kokka, akambula ako k'oba ofuna, mufuna akambula bwe katyo. Bw'omala okukafuna, kayengere mu mazzi bulungi. Nkusaba okatawaaze, kanaabe, katawaaze, era ng'oyogera oba ng'olaamiriza, ogambe nti kano kambula kannyambululeko ebisiraani mu buwala bwange. Kati gwe osobola okwogera erinnya ettuufu ery'Oluganda, naye nze kanjogere nti mu buwala bwange. Aha, osobola okugamba nti kano kambula kannyambululeko ebyo byonna ebitali birungi mu buwala bwange, nti kano kambula kannyambululeko ekikwa mu buwala bwange, kannyambululeko ebyo byonna ebitali birungi mu buwala bwange. Katugamba gweoyogera linnya lyennyini ettuufu, bwoti oba ogamba, yogera nga bw'onaabayo. Ekintu ekirala, omala okunaaba akambula, nkusaba ofune lino eddagala eddala. Funa kayayaana, ofune ne mukasa. Funa ebintu ebyo bibiri, kayayaana ne mukasa. Kati bw'omala okunaaba akambula, akambula ako osobola okukanaaba tugeze ekawungeezi, ssaawa nga 2, 3, 4 bwe kityo ez'ekiro. Obudde obw'okumakya, nkusaba ofune kayayaana. Kayayaana oyo muteeke mu bbaafu bulungi nnyo, ofune ne mukasa. Mukasa y'oyo gw'olaba, naye mugatte wamu ne kayayaana, obiyenge bulungi. Bw'omala obiyenga, nkusaba okere ku makya ssaawa 12:30, nkusaba obeere ng'onaaba eddagala eryo ku makya, linaabire wamu. Osobola okunaaba era ng'oyogera n'ogamba nti ono kayayaana, njagala buwala yange babeere nga bagiyaayaanira. Ono kayayaana, njagala buwala yange babeere nga bagiyaayaanira. Kati gwe oteekawo erinnya ettuufu ery'Oluganda. Kati wano obeera ng'ogenda kunaaba eddagala eryo, akabaketi, kozesa bubaketi obwa Omo nga bubaddemu Omo, osobola okukozesa obwo. Funa obubaketi bubiri, k'onaabiddemu ery'ekiro ate si k'onaabiramu ery'okumakya. Okitegedde? Kambawe WhatsApp yange, nja kuba nnyongera okubannyonnyola ku eno vidiyo mu ngeri y'okukozesaamu eddagala lino. WhatsApp namba yange eri 0777 87 34 01, yeeyo WhatsApp namba yange. Ngenda kuba nkuddamu bulungi nnyo gwe anaaba tategedde nkozesa y'eddagala eryo. Naawe eyambuuzizza ekibuuzo ekyo, ndowooza eddagala oliwulidde, lyeryo. Mu abakyala abeeryamu, abaana abawala abeeryamu, mufube okulaba nga munaba ku ddagala eryo wansi mu bukyala bwammwe, kigenda kuba kirungi nnyo. Naye ate nammwe ng'omanyi nti teweeryamu, just nkugambye ng'olina omusajja asukka ku omu, eddagala eryo osobola oddinaaba bulungi nnyo. Bwe kityo bwe kiri. Mwebale nnyo okubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala, likinga vidiyo. Mubeere bulungi, mweraba.